Nabukira Monica ng'alina mukyala John Bosco Kibalama eyabuzibwawo mu 2019. Twewuubye mu bifo bingi nnyo nga tunoonya mwami Kibalama, naye ekyennaku era ekisinga okunnuma basobola otukwasagayizaako ne tugenda ne tuwaaba mu kkooti ne tuwaayo buli kimu ekyogera ku bantu baffe. Nze kennyini nawaaba mu makomera ag'enjawulo era nawaayo reference ez'enjawulo. Bagamba omwami wange taliiyo n'empaayo national ID, ne bagamba yafulumizibwayo n'empaayo pasipooti ye. Kineewuunyisa ate essaawa eno kubayo ne bagamba nti tetuwaabangako. Lwabadde ng'afuna akadde okubanga ayogera ku bbaawe, maziga gokka ge gabadde nga gakulukuta n'okubeera nti ebibuuzo bingi byafudde alina ku mutima. Njogera ku mukyala ow'omwami amanyiddwa nga Kibalama John Bosco oba John Bosco Kibalama. Omukyala ono amanyiddwa nga Monica Nabukenya. Akawungezi k'olunaku olwaleero ng'ennaku z'omwezi 3 Novemba omwaka 2025. His Excellency Bobi Wine, omukulembeze w'ekibiina ki the National Unity Platform oba kiyite NUP, alangiridde mu butongole era mu nnaku ey'amaanyi nti mukyala wa John Bosco Kibalama avudde mu bulamu obw'ensi eno. Byonna ebibaddewo ebivuddeko okufa kwe n'embeera nga bwetambudde ku vidiyo eno, mukwano gwange tovaako naye ng'ebintu bya nnaku nnyo nnyini ddala. Ekifaananyi ekyo ky'olaba awo kifaananyi ekyali kitegekeddwa gye buvuddeko aba National Unity Platform era ne kiteekebwako ebimuli eby'enjawulo wakati mu kubeera nti ng'omukyala abadde alina okuyagayagga okw'okulaba ku bbaawe, wabula n'ekibiina kyennyini ki National Unity Platform ne gye buli eno kibanjiza John Bosco Kibalama, wabula paka nakati nga talabwangako. Wabula ekisinza okuba nga kyongera amaziga n'okuyungula ennaku ku mitima gy'abanna NUP bonna ne banna struggle kyekyokuba nti maama ow'abaana bano, abaana ba John Bosco Kibalama era nga yabeera mukyala wa John Bosco Kibalama, ate naye alangiriddwa nti afudde. Kamte mu bubaka obuwandiikiddwa ssenkulu w'ekibiina ki NUP His Excellency Bobi Wine agambye bw'ati: We have just received with shock the news of the sudden passing of Mrs. Monica Nabukenya Kibalama, the wife to our missing brother John Bosco Kibalama. Agamba nti twakafuna amawulire n'okutya okw'ekika ekyawaggulu, amawulire ag'okufa okw'ekibwatukira oba ag'okufa okuguddewo obugwi mu sipiidi ey'ekika ekyawaggulu omukyala Monica Nabukenya Kibalama, era ng'ono ye mukyala wa muganda waffe John Bosco Kibalama paka nakati ne gye buli eno gwe tukyanoonya. Preliminarily, we have been told that she was found dead in her bathroom. Ky'okusinziira ku mawulire agatandikirwako oba ku bimanyiddwa ebisookerwako, omukyala ono bamusanze ng'ali mu kiyigo ng'afudde, oba mu kiyigo basanzeeyo mulambo. Monica and her young children have spent the past 6 years looking for the head of their family who was abducted on 3rd June 2019. Omukyala Monica afudde olunaku olwaleero. Abadde ye n'abaana be abato bamaze emyaka 6 bweddu nga banoonya bba we wamu era taata w'abaana eyabuzibwawo ng'ennaku z'omwezi 3 June omwaka 2019. She has been vocal in asking for answers regarding the whereabouts of her husband. Omukyala ono abadde ng'eddoboozi lye talitiiririra buli we kituuse nga okusaba ebibuuzo, okusaba ebiddibwamu ku bibuuzo ebyokumanya wa bbaawe
gye yatwalibwa oba gy'ayinza okuba ng'ali kubuzibwawo kuttibwa byonna bibuuzo abadde nga abibuuza enkya n'eggulo, especially from Robin and Nabanja, who confirmed that Kibalama is in the hands of the regime. Nti n'okusingira ddala abadde nga yeebuuza nnyo okuva ewa Robin and Nabanja ng'ayagala okumanya olw'ensonga nti yavaayo Right Honorable Robin and Nabanja n'akakasa nti Kibalama be baamulina mu mikono gyabwe. It's very painful that these children are now without mother and their father's whereabouts remain unknown. Tikyannaku nnyo nnyini ddala nti abaana b'omukyalo ono era abaana ba John Bosco Kibalama ne maama gwe babadde balina naye afudde agenze, kyokka nga ne taata ne gye buli eno akyanoonyezebwa bunoonyezebwa tamanyiddwako mayitire. Very painful that she has gone without getting the justice she so much fought for. Kyannaku nnyo nnyini ddala ti omukyala Monica Nabukenya Kibalama avudde mu bulamu obw'ensi eno nga tasobodde na kumanya era nga tafunye bwenkanya ku kubuzibwawo kwa bbaawe, kubanga paka nakati tasobola kubanga amanyi wabba gy'ali. Sagenza okuva mu bulamu obw'ensi eno nga tamanyidde ddala wa bba gye baamutwala John Bosco Kibalama. So mukyala wa John Bosco Kibalama, in the turn of things, avudde mu bulamu obw'ensi eno, basanze mulambo mu kiyigo okusinziira ku Bobi Wine. Obubaka bukyali bungi ku mutimbagano, abantu ab'enjawulo bavuddeyo okubeera nga banyolerwamu ne famire, abandi bali mu kutya okw'ekika ekya waggulu nga n'abamu bakyalina ebibuuzo bingi ku nfa y'omukyalo ono afudde olunaku olwaleero, wabula ng'ate ne bbaawe takubwako kimunye. Kansobeko ku some of the little comments ku bantu aba replyinze ku post ya His Excellency Bobi Wine ebadde ebika ebyanguwa. Pamutase Kabira Patrick agamba, this is really heartbreaking because the whereabouts of his husband is unknown and sadly also the mother is gone. Where is the kid's life going to be? Sekabira Patrick n'agamba nti kyannaku nnyo nnyini ddala nti maama afudde, kati ekibuuzo ekisinga okubeera ekinene, baabaana bagenda kubeera wa naddala mu kaseera nga kano nga basigadde mu nsi tayo. Robert Mutam Colors Jr. It is heartbreaking for the little kids to grow without both parents, knowing that it's the junta regime that has killed them. This is the time to rise up as Ugandans and fight for our fundamental human rights. Mwana Mlenzi ng'agamba nti kyannaku nnyo nnyini ddala abaana okukula nga bamanyi nti omugigi guno gwe gwajjawo abazadde, era ng'agamba nti kyekiseera okusituka nga bannayuganda okulwana ku lw'eddembe lyaffe. Then ono bamuyita Uncle Ham nataginga Prime Minister namugamba nti kyekiseera otuwe Kibalama. Mwana Mulenzi amanyiddwa nga Ssemukuutu agamba rest in peace, naye ebibuuzo nga bingi naddala mu budde nga buno bwe tulimu. Black Miles Music agamba nti my heart and mind goes straight to the kids. Would they ever meet a happy day in their life? It is really so touching. Rest in peace. N'aweereza obubaka bwe n'essaala eri famire eya John Bosco Kibalama naddala abaana abato. Agamba nti ddala bano ku nsi balifunayo essanyu okubeera nga beeyagala, ddala balifunayo olunaku ne we luba lumu bwe ruti. Ddala kinakuwaza nnyo. Estabe agamba nti rest in peace bambi, mukazi waffe alabika yeekyayo olw'embeera gy'ayitamu naye walirowoozeza ku baana bo. Ono just yakomenti nze kusinziira ye kimuli mu mutwe oba kyalowooza. Roda Specioza n'agamba it's absurd, rest in peace. Tikyannaku nnyo nnyini ddala awummule mirembe. Nkusampolinga ku comments zino ezihappeninze ng'okufa
kw'omukyalo ono kwakalangirirwa wabula ngenza okuba nga nkola emboozi eno nga poliisi ya Uganda tennavaayo na press release ku kufa kw'omukyalo ono era mukadde ke kamu tewannabaawo postmortem results ezo zifuluma kunnyonnyola kiki ekyandiba nga kijja omukyalo ono mu budde but kyekisinga okusuubirwa nti mu budde obutali bwawala poliisi webanga emaliriza okukola byonna n'abo obuyinza nga bwe birina okutwalibwa alipoota ejja kubanga efuluma era ku YouTube channel eyagala tujja kubanga tugikuleetera butereevu bwe tunaaba nga tufunye authorization okuva mu b'obuyinza bwe kisaanidde. Ono bamuyita Sebalamu Alan agamba so painful now who will take care of the children. Tibino byampuna naddala mu kaseera nga kano ennaku eriwo ani agenda olabirira abaana. Kali agamba very sad, may her soul rest in peace. Awummule mirembe. Ono bamuyita ebingira Amaziga meereere. Then ono bamuyita ow'ensonga agamba nti naye badikiteeta bamanyiira. Ono bamuyise Budala Constant agamba it's so sad tikyanna kunyonyini ddala. Then mwana mulezi oba mwana muwala amanyiddwa nga July Bay Saala agamba omukazi mu kifo ky'omuwa bbaawe basazeewo okumuggyawo. Bigambo bya mwana muwala oyo. No, NUP media agamba now this is very very painful. Political analyst agamba rest in peace mukyala Kibalama. Protest vote 2026. Ampurire Dalton, stay strong your excellency. God knows he has better plans for our revolution. Ampurire ye obako obugumye atabuweereza his excellency Bobi Wine. Amugamba nti munnange sigala ng'ogumye. Kimanyi bulungi nnyo nnyini ddala ebintu si byangu n'akamu. Naddala mu mbeera y'okuba nti enkyukakyuka enoonyezebwa. Ono bamuyita Tremi agamba nti sorry for the kids bambi. Asinze kubanga asaasira baana wasajja ganaafa n'agamba oh God bannange kino kye tuliko nga kizibu. Alinda Mathias Mwesigwa agamba nti it's a dark evening. Kawungeeza akajjudde enzikiza. Ono bamuyita TJK Edwin agamba very sad, rest in peace. Then mwana mulenzi Sekajja agamba nti omukulembeze aliko agwanidde bukwanizi kubanga yeesegula. Ono bamuyita Matovu Adrian Peter agamba oh Lord may you have mercy on this soul. Our dad Kibalama is nowhere to be seen and now mom has gone. What a tragedy. Then Prince Wahab, this is very sad. May her soul rest in peace. Ne Aisha agamba oh my God, devastating news this is. Mawulire gannaku nnyo nnyini ddala. Mbeera nga ya Amaziga. Kawungezi k'ennaku z'omwezi 3 Novemba. Mukyala wa John Bosco Kibalama bw'atyo bw'agenze. Musokesaamu n'agamba nti obwana obutonyaabula. Bano bamuyita Yahaya agamba may her soul rest in eternal peace. Omwoyo gw'omugenzi Mukama agulamuze kisa. Ono no NRA Vanguard my soul really heartbreaking. Stop lying the whereabouts of Kibalama. We know that you know where he is. Ono yendoza wa side eri ya NRM agambye omukulu nti nedda ssebo Kibalama mmanyi gyali byo byawandiisaawo. No bamuyita Alin agamba hono nga Kitalo nnyo bambi. Bintu byannaku. I think Jakko Sembayo nono gwe bayita he call me Spice oba Psyche agamba rest in peace. Mawulire gannaku mikwano. Awummule mirembe omukyalo oyo Monica na Kenya. Kale njagala okutegeeza ku bannaffe aba Honey Bites bagamba nti mwana adda ku ssomero boogenda kubanga omukyalira ku ssomero. Ebyokulya byonna babikolako balina package ey'omwana ali mu line efaananako bw'etyo mukwano gwange. Balina ebyokulya yogera ku daddies, yogera ku binyeebwa, mawogola, bagiya, decorated donuts, cupcakes. 0709 787508. Bannaffe aba Honey Bites ajja kuba nti babikolako bulungi. Kadeke kamujagala okutegeeza ku mikwano gyaffe era nga banywanyi baffe tutambula nabo aba Alson Painters UG basiizi ba langi. Bagamba nti ekizimbe kyo langi yakyo gye bakusiigirako ekaddiye bakubire omulundi guno be baba bakusiigira langi. Kalangi akalungi
ate nga bamanyi kye bakola ku 0705 193636 0705 19 36 36. Entu si byangu n'akamu mukwano gwange eri bannaffe aba NUP eri banna struggle bonna mbeera ebadde yakuba nti enchukwe egudde naddala akawungeezi k'olunaku olwaleero ennaku z'omwezi 3 Novemba. Omukulembeze wa NUP abadde ali mu kkubo ng'ava eGomba ewabadde olukuŋŋaana Butambala ne Gomba. Amawulire ate awo we gamusanze ti munnange mukyala wa John Bosco Kibalama tasobodde kubanga alama, obulamu bugenze. Abasiddi omusunsuzi ly'erinnya eryange. Agaliwo gwe mukutu kwe tuli agamba nti ebiseera bisinga information nga bw'eba eguddewo bwe tugyetika bukolokolo ne tugikutuusaako awatali kuteekamu kintu kyonna yadde okubaako kye tutoolamu. Information as is, information as it is. Omulimu gw'olina okukola gwa kulikinga vidiyo eno, commentinga, sharinga, omupya subscribinga. Thank you.